bakasitoma baffe abalungi tubalamusizaako nnyo okuva mu Taya Organic Food Processors Limited nga tusangibwa Kyebando Central along Gayaza Road nga tutunda ebinyeebwa byaffe byo original bye tusekula mu kinu. Tukubiriza nnyo bannayuganda okwewala ebinyeebwa by'omu maduuka kubanga kansa ayitiridde mu biro bino. So kati ne tuvaayo Bazaya Organic Food Processor okuvaayo n'ebinyeebwa ebirungi ebyekinu tubisekula busekuzi. Tubaawo n'ebinyeebwa eby'enjawulo omuli spices ez'enjawulo, tubaamu ebirimu mukene, tubaamu ebirimu enva endiirwa, tubaamu ebirimu ebyennyanja n'obutiko obuganda. So tubakubiriza bannange bannayuganda tugezeeko nnyo tukipinga emibiri gyaffe nga giri herefe nga tulya ebintu ebiri herefe. Twewale nnyo ebyuma kansa. Bw'ogenda e Mulago ku Cancer Institute abantu balwadde nnyo naye nga tusobola okwewala okwekwatibwa kansa nga tulya ebintu ebiri organic ebyedda bye tukomyezaawo ffe. So ffe tusangibwa Kyebando Central along Gayaza Road. Atwetaaza ayinza otufunira ku namba z'essimu note 7 note 8 emu 7 note 55 endala eri note 7 3 emu 3 note emu. Weewaawo toyanzege kama abankupeera omukisa.